Genda maaso kena nga ate obwatula bingo star 238 star 10 hash. Tugenda kuba nga tufuna omuwanguzi waffe nga tumaze okuva ewa Divosh. Naye nja kutumirako ku musajja eyapaakinze takisi mu mwala gwe Nakivubo. Bannaaye, Yabadde afunye buzibu ki? Simanyi, ndoza yagadde kukyusamu ku parking ye. Divosh ali Kafumbe mu kasaawo, ate wagenda okuba nga ate akolera Divosh. Ate abo booli nabo njagala obeere nga ate obatuwa, tusobole okuba nga tutandikira awo okumanya olunaku luno olw'amatendo balujaguza batya amakya ag'olunaku olwa Matendo Band bagiyitanga Fools Band. Mukwano gwange, n'olunaku lw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Good morning, Divosh. Baddayo omulabi mulungi wa BBC Refina wa Sotya kansu nti bwakidde bulungi. Hafi agambye nti mbu Matendo Band bagiyitanga Fools Band. Ani agambye ebigambo? Lunaku olusookera ddala mwezi ogwokuna bwakedde, omwezi ogwokuna gwo tugutandise. Ababadde mu Idi mukulike eyo. Kati naffe kaseera kano tulinze omutonzi waffe anaatera okuba nga afe ate azuukire, naffe tubeeragireko mu mbeera efaananidde awo. Olunaku luno nga 1 April, abantu abasinga otugamba baluyita lwa Fools Day oba luyita olunaku olw'okulimba. Oli n'agamba nti nze olunaku nga 1 April nja kulimbayo omuntu. Baali bakulimbyeko? Ye bwe bakulimba kyakwata ye wali olimbyeko. Ndi wano Kafumbe Mukasa, bizinesi zitambula mpola mpola, abakola emirimu egy'enjawulo. Wano waliwo abasuubuzi abatunda ebintu ebyenjawulo abakolera muno mu Kafumbe Mukasa, era nja kuba mbanoonyako batubuulire. Gwatanaba kugula ku nnyaanya, atanagula ku butunda. Omukulu taata, otunda ki wano? Wamma ggwe bitambula bitya? Tambula bulungi, boss. Akasente we kali? Kankwatire baaba. Sente. Manye kaffe taata. Eh? Setamuwire. Okola mulimu ki wano? Kaloti. Kaloti. Kaloti ziri ku mmeka kati akataasa akataasa? Asa nga kwe katonda 5. Kano 5 kano. Nga batubba zeekana ki? Eh? Ah ah, tebeerako mutwe. Naye ate batukuza 2.5. Bazikuza kaloti 2.5 5. Olunaku olwaleero nga 1 ogwokuna. Olunaku abasinga bagamba lunaku lwa kulimba. Wamma gwe wali okiwuliddeko? Yali kiwuliddeko. Wali okiwuliddeko? Yes, sir. Baali bakulimbyeko? Yeah. Ki kye bakulimbako ne okukkiriza nga ate leero bannimbye? Aliwo yakubira mu kyalo gamba maama wange afudde, ogenda kuba simu ng'akyali mulamu. Eh. Bagamba batya? Maama afudde. Eh. Okuba essimu nga mulamu. No, bwe bagamba ku olwo lwennyini mu kaseera ako wawulira otya? Nawulira nga ayagala kufa nange, naye agenda okuba simu agamba kankase kuba simu ongamba nedda, akyali mulamu. Nga bagamba lunaku lwa bulimba. Naku lwakulimba ali simanyi katonda nange wenategeera tutuuka ku lwokuna nga 1 bana okulimba. Gwe wali olimbyeko kale naawe nga ng'onsasuzayo ku muntu? Ah, ah, saagala kulimba. Lwaki? Kiba kibi nnyo. Ah, kyogamba bulamu omuntu tolimbangako? Eh? Tolimbangako? Sirimbangako, kyamazima sirimbangako, kiba kibi nnyo. Olunaku bwe tolukuza olw'okulimba? Sirukuza ngaza kuba sirumanyi nnyo. Eh, Kati mikwano gyo gitera okukulimbalimbayo ng'oggyeko biri bye bakulimba? Kwano gyange era kati nategeera nahuka kati wetuuka nga 1 bamanyi lwakulimba, kati teri asobola kunimba. Teri asobola kunimba, kati nakitegeera ti lwotuuka ku gwokuna nga 1 ba lunaku lwakulimba. Kati bwe lukeera nga weerabidde? Sikyerabira. Leero tewali yakubiddeyo kasimu ng'ayagala kugezesa? Ah, ah. Nalabuka. Ye ne bakulimba oyinza kukola otya kati? Era kati awo mba amanyi nimba, kuba kati manyi koodi ze bagiramu, bayinza kugiramu koodi nagamba kiri bweki na bweki, awo omanya ali kulimba. Bino byemukolamu bayinza kulimba ki, bino byokoleramu? Bino byekoleramu. Ah, bino byonna nabikuguka, teri asobola kunimba mu bino byetusuubula. Eri Naye gwe olunaku luno olowooza lulina omugaso? Ono olunaku balumanyi lulina omugaso. Omugaso ki? Eh, baluma balufunamu. Nga bafunamu bati? Kati nobeera nga oli businessman, onakubira ti namaali sooka oteeko sente nosaako kutokayo nga maali talina, aba tafunyemu, afunyemu. Abafunyemu ekitegeeza olaba balufunamu. Eh, baluma balufunamu. Gezaako gezaako olaba bw'onoofunamu. Abalaba balufunamu, naye ate sometime mulimu ebizibu. Oyinza otomeza olwo omukubira simu ina maali, otukayo nga tolina maali, aba takusibye era nokusiba ate nojjamu sente. Mulimu n'ebizibu. Mulimu n'ebizibu kati. Bayinza kukubirayo? Bakukubirayo. Kati nga nze sirusemberera nnyo ate kale sirubeerako nnyo nnyo. Eh, Kale se mpozi gwani? Setamuwire. Setamu, kale kankute. Tukyagera mu maaso, tuli wano ku street, tuli Kafumbe Mukasa, tunyumyamu n'abantu baffe batubuulire bo olunaku luno balukuza batya. Abeeno emirimu gyatandise dda. Gwate ewaka ogamba otya? Omukulu wamu ogamba otya? Bwakedde. Bitambula bitya? Mpola mpola. Singa olinga tanakufuna kyanca mbeera kiwakwa. Kyenkya nakifunye dda lwakuba nti tukola kiro. Mukola kiro? Kati ate emisana oba okola ki? Aa kati nze tunda mukene nogolaba mukene. Mukene ali kumeka kati? Mukene kati mukene kale ennaku zino engeri ennyanja gye bali bagiggalamu yalinnya nnyo. Ekikopo kya mmeka? Ekikopo tukitunda 1000 naye tukisalako waggulu ak'ekiyaye. Waliwo yagamba nti abatunda mukene mukendeeze ku makovu, oluusi muleeteramu ebintuntu, agenda olonda mukene n'asiga aguze ekikopo agenda osigaza ng'alinamu akatundu. Anti ebintu obimanyi, ebintu we birinnya buli kimu kikyuka. Oba olina okwongeramu ku bubadde olabe ng'osigaza baki bakasitoma. Olunaku olwaleero olunaku nga lumu ogwokuna baluyita nnyo olunaku lw'okulimba. Baali bakulimbyeko? Nze bannimbako. Bakulimba ki? Ebintu nga batulimbalimba kati nga omanyi tubeera n'abakyala agenda n'akufera n'agamba nti gyendi nfunye obuzibu nkoze ntya kitegeera kati nakosa advantage eyo n'akubbira mu lunaku lw'okulimba. Omukyala yali akufezeeko? Akugamba biki? Yanziba yankubira essimu nangamba nfunye obuzibu sudde sente za boosi bwekiti ne bwekiti ne bwekiti. Nogamba sweetheart kanteekeko. Sweetheart kankuyambe nkole ki? Nteekeko. Naye gwe mu mutima okimanyi? Mu mutima ate mu nnyiike ennungi kubanga nange zaali zimbuze. Naye oluvannyuma nagenda okuzuula nga ngasse kawungezi. Yangasse yanga lunaku lwakulimba. Kati gwe muganda wange wali olimbyeyokko omuntu? Ate nange netegeka kulimba kubanga engeri gye bakinkola nange nyina gwe njagala okugatta leero. Naye tosukka ssaawa 6 kati omuntu oba wakumulimba oyinza mulimba ki leero? Kati engeri gye ngenda okulimbamu ngenda kulimba taata wange kuba akasente akakola ki? Akayina naye tayagala kata. Kati ngenda muga piki yange bagikoze eki? Bagiyodde ku ssaawa ya Queen naye kola ki? Ntaasa ontereko ekyetaano. Muzeeyi ogenda mulimba? Ngenda mulimba muzeeyi. Okimanyi nti akasente akayina? Akasente akayina. Kati nange nja mubuusa luvannyuma nti muzeeyi nange nanoonyeza engeri gye neetaasa ne nsalawo nkulimba ompe kasente. Bw'ana akimanya nti omulimbi ogenda zimuddiza ogenda Kati olunaku lwakulimba aba aweddeyo. Olunaku lugenda n'ebyalwo. Kati awo mba yina okwebeereramu. Mwekwasa nnyo nti banjodde Queens we. Kakati okulimba ne baboosi. Tetutera kubalimba naye kati olunaku leero lwakulimba. Kitegeera. Kati muzeeyi wo wawulira nti okola okola naye kakati leero obiziguddemu akapiki bakayodde siinaawo ssente naye sooka ontaase nja zikuddiza. Bugambo ki bw'oyinza okukozesa awo ng'oggyeko okumulimba ekyo? Bugambo ki bw'oyinza okukozesa omuntu n'akkiriza nti yadde omulimba naye n'akkiriza? Ati eba koodi engeri gy'oyogera oteekamu n'okukaaba n'okola ki? Nga muzeeyi kaweddemu. Kati mba ne bakyali bano muga afande yuno yogera naye. Kati namuga muzeeyi no muzeeyi nene muzannyo piki tugikola ki? Tugitwala. Kati ogenda okuwunzika nga muzeeyi amanyi bazeeyi bakyali oboogera nga bafande. Bakigatta bulungi nnyo. Kitegeera. Okulimba kuno okugattamu n'abalala ne mukola ekirimbo nga kimalayo. Anti buli omanyi buli wabeera ekirungi tewabula kibi. Ate wabeera ekibi tewakola ki? Kati olunaku leero olunaku lwakola ki? Lwakulimba. Bizibu ki ebiri mu kulimba? Obuzibu ebiri mu kulimba abantu abamu abatakitegeera kiyinza okubayisa obubi kubanga oyinza abamu balimba engeri enfu nti gundi afudde oba gundi afunye obuzibu n'akubba. Kati ante oli abamu babeera ne pressure abazadde ng'abo ye n'akitwala serious talumanyi olunaku lwakola ki? Ogenda omubuusa nga bamu oluusi balina ku ccupa. Kakitegeeza olina okulowooza by'olimba baliwo ebikyamu. Wabula abagenda okulimba leero. Abagenda okulimba limba ebintu ebiriyo ebitaleetere balala. Ate manya omuntu gw'olimba muzeeyi wo omanya nti wa pressure wa sukaali tomulimba bintu bigenda kumuggyako kubanga ojja kuwunzika nga naawe kikulidde nga muzeeyi ali ku ki? Mpozi gwani taata? Nze Matovu Fred. Oli muganda wange? Oli wangabi? Ndi wengabi. Kati nze Matovu Divorce. Awo kyakabi. Kyakabi muganda kankute. Butereevu ku terefayina eyaffe bwe tutambula olunaku olwaleero baali bakulimbyeko oba osuubira okulimba naye bagamba nti tosukka ssaawa 6 bwe sukka ssaawa 6 guba ate musango. So kati gezaako byonna by'okola bikole mu kadde kano kano kano. Ye lwaki oba olimbira olimba olimbalimba abantu? Nkutegeeza nti ku Sande omujozi wagufunye tugenda beera mu Lubiri. Ssaabasajja agamba nga asimbula emisinde Kabaka birthday run mujje tudduke emisinde tulabike nti tweyongera. Ate bwe muba temudduse ani ku makya agambye nti abagenda okujja okudduka mujje nga mwekozeeko service, tugenda beera mu musalankwawa mwekoleko service mujje nga munyirira mulabika bulungi. Yes, sebo mukulu Simon. Olabye ku ssente ku ssimu y'oko ssebo? Nzirabye mukulu Simon eyanziza nnyo ssebo. Njogera n'ani ono? Ayogerako ne Abner okuva Entebbe. Oli Ntebe? Ono si wa Ntebe wakubi. Eh. Kale webale kubanga ate olaba BBS Terefayina. Abantu b'entebe mwebale kulaba Terefayina. Yes, ssebo. Waliwo ekirimbo ku Fools Day kiri mu New Vision: government slashes MP salaries and constituencies. Bana ababaka baffe tebakubisa pressure, mulimu abakadde ddala bwe bamaliriza ne bateekayo Happy Fools Day. Sumulula twecce, tuwe endowooza.